Tongole chobwa nachewa ekirwanirira eddembe ly'obuntu ekyali Go Brains Trust kiddukidde mu kkooti ey'obuvanjuba bwa Afrika elamula obwenkanya nga kyagala kkooti eno eragire basazeemu mango etteeka eryateekeddwako omukono President erikwata ku nkozesa ya kompyuta eryaleetebwa omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko. Okusinziira ku kitongole kino eky'obwannakyewa ekyali Go Brains Trust, ebbago ly'etteeka lino eryayisibwa ne lifuuka etteeka mu butongole President n'aliteekako omukono, lirinyirira eddembe ly'omuntu, lisitanguliza ebitoomi ku misingi egya demokulasiya, lirinyirira enfuga egoberera amateeka, teririimu bwenkanya era lireetawo okusosola mu bantu nga terisaana kukkiririzibwamu yadde n'akatono. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu bano bagamba nti etteeka lino livvoolera ddala emiramwa egyasinzirwa okuteekawo omukago ogutaba ensi ez'obuvanjuba bwa Afrika, ng'ate Uganda yateeka omukono ku ndagaano eyassaawo omukago guno. Musango gwabwe gwe batutte mu kkooti eno ey'obuvanjuba bwa Afrika eyamula obwenkanya. Abali Go Brains Trust bagamba nti etteeka lino lyaleetebwa omubaka wa Parliament eyerowoozaako yekka era nga nti okulyanguyiriza byonna byali liraga nti teritambulidde ku misingi emituufu egy'okuleetamu etteeka ettuufu erifa ku bantu era eddala eribalumirirwa. Isabella Nakiyonga nga y'omu kwaba bakubye ebirayiro mu musango guno gwe batutte mu kkooti ey'obuvanjuba bwa Afrika ku lwa Go Brains Trust ategeezezza nti ebbago ly'etteeka lino kaakano eritandise okukola mu butongole nti lyateekebwateekebwa mu ngeri etali ntuufu nga n'akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku by'empuliziganya n'ebyamawulire nti tekaagoberera mitendera gyennyini emituufu egyalina okuyitwamu okubaga etteeka lino nga lifa ku bantu. Nakiyonga agamba nti bannayuganda bennyini bannanyini tteeka lino be lirina okukolako tebeebuuzibwako kimala, wabula waliwo okupapiriza okuyisa etteeka lino eririmu nti obukwakuliza obusinga okuba obungi nga tebusa kitiibwa mu ddembe ly'obuntu, wabula okusirisa bannayuganda balemu okweyogerera. Abali Go Brains Trust baagala kkooti eramula obwenkanya ey'omukago ogw'obuvanjuba bwa Afrika eragire gavumenti ya Uganda ekwate bulambalamba etteeka lino erisuule mu kasero era ereme kuliteeka mu nkola yadde ekitundu kyonna eky'etteeka lino era eragire Uganda nti eteekewo ennongosereza mu tteeka lyennyini ettuufu erisobola okufuga ensonga zeyagala okufuga naye nga terinyiridde eddembe lya buntu. Era mu ngeri y'emu bano basabye kkooti eno nti eragire gavumenti ya Uganda mu nnaku nkaaga zokka oluvannyuma lw'okuwa ensala nga eragira etteeka lino liyimirire nti baddeyo mu kkooti eno okulabira ddala engeri etteeka ettuufu gye lirina okukolamu era nga lino ddyo lirina kusazibwamu bulambalamba era nga mu ngeri y'emu abawaabye baagala gavumenti ya Uganda ekwate n'ensimbi ebaliyirire olw'okuleeta etteeka effu obwenkaniddaawo. Kooti y'obuvanjuba bwa Afrika eramula obwenkanya emaze okutegeeza ssaabawolereza wa gavumenti ya Uganda ku musango guno oguwawaabiddwa gavumenti ye era ng'ono yateekeddwa mu mpaba y'omusango guno, bw'etyo kkooti emulagidde nti mu nnaku 45 zokka abenga ataddeyo enneewozaako yaabwe nga gavumenti mu kkooti eno, ekitali ekyo kkooti etandika okuwuliriza omusango ne bw'anaabanga tayanukudde. Etteeka lino lyaleetebwa omubaka wa Paalamenti owa Kampala Central Muhammad Nsereko era nga lirimu obuwayiro bungi obugufuulira ddala omusango okugabana amawulire agasinga obungi agabagalabiddwa nga aga agafuniddwa awatali kukkiriza kwabo abakwatibwako wamu n'okugamba nti gaba gasiga obukyayi nti n'okusiga obulimba. Amagye ne poliisi na buli kati bikyagumbye ekaliisizo mu disitulikiti ey'Ekyotera okunoonya omusirikale w'amagye ga military eyabuze n'Emmundu. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi yalina ebikirawo. Ne bwazibidde olunaku lw'eggulo ng'amagye agava mu kitongole ekya military gakyagumbye ku poliisi eno ey'ekaliisizo okwongera okunoonya omujaasi munnaabwe Sajenti Apangu Luku nga kigambibwa nti ono yadduse n'Emmundu ekika kya submachine gun okuva ku poliisi eno ng'era eno ebadde yamuweebwa okukuuma ebigezo ebya UNEB ku konteyina ya station 53. Kapteni Ibrahim Sekitto Kasule ng'ono mwogezi wa magye mu bendo ery'e Masaka
agumiza abatuze era n'asaba bantu abere bakakamu chokana agamba tuwagenda kubawo ntatagana yonna ya bigezo kubanga baleso omuntu omulala agenda okukola omulimo guno ogw'okukuuma container era n'agamba nti essaawa yonna omujaso bali mu kumuwenja era nga bajja kumukwata. Cooperation egi yabadde ateekeddwamu zitikina effect yonna kubanga ebisumuluzo yabirese era twataddewo dda omulala okuddawo okukola mu nsonga eyo era in charge w'ekitundu baddamu wako mu operation eyo eyokukuuma ebigezo n'okulana ebisumuluzo twasindiseyo dda omulala agenda okukwasaganya omulimu gende maaso era ekyo tekirina kye kigenda kutabankanya na kusumbuwa abaana abagenda abakola ebigezo byabwe. Kwa CBS FM Radio yobujajja nze soise chimpirwazi chotera. Abantu basaba sajja kabako okuva mu ssaza Buluuli ne Kyaddondo omuli n'abaana b'amasomero bawadde ensimbi obukadde 8,089 mu nkola eyaluwalo lwange mu kaweefube w'okuwagira enteekateekezo obwakabaka bwa Buganda. Bwe yabadde ng'atikkula abantu basaba sajja bano oluwalo lwabwe ku mbuga enkulu eya Buganda mu Bulange Mmengo, minisita wa gavumenti ez'ebitundu era ssaabawolereza wa Buganda Oweekitiibwa Christopher Bwanika yasabye abantu ba kabaka bonna bongere okunywerera ku kabaka waabwe ku buli nsonga yonna. Ku lw'abaami b'amagombola n'amasaza agakiise embuga, omumyuka wa Kimbugwe nga ye mumyuka asooka Esther Ssebyala Nakyeyune yalayidde nti tebagenda kutiirira Nnamulondo mu buweereza bwabwe bwonna. Akulira essomero lya Odi Kampala Primary Sala Nakazi nga ye yakiikiridde amasomero agakiise embuga yagambye nti bafunye okusoomoozebwa olw'abazadde abasuuliridde obuvunaanyizibwa bwabwe okusasula ebisale by'amasomero ekisannyalazza ebyenjigiriza. Mu masomero agakiise Mbuga kuliko Buganda Road Primary School, Odi Kampala Primary School, Odi Kampala Secondary, Nakivubo Primary, Kabojja Junior, Super Education Service, Summit View Primary na Malala. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, ekibiina ekiddukanya omupiira gw'ebigere mu Uganda ekya FUFA kironze yaliko omuzannyi wa ttiimu ya Uganda Cranes Jackson Mayanja Mia Mia ng'omutendesi omujjo wa ttiimu ya Uganda ey'omupiira ey'abazannyi abatasussa myaka 20 eya Uganda Ipozi. Mia Mia ku mulimu guno agenda kumyukibwa abatendesi okuli Simon Masaba ne Noah Babadi Kasule nga nabo baliko abazannyi ba Uganda Cranes. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles. Amabaati gosereza ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati. Kumuliraane Democratic Republic of Congo embeera ya kusoberwa na kwewunaganya, omukulembeze w'ensi eyo President Anthony Felix Tshisekedi Tshilombo alangiridde eri ensi tyalonze generali eyafedda ku buvunaanyizibwa obw'enjawulo mu magye ga Congo. Kirangiriddwa mu butongole nti President Felix Tshisekedi ow'emyaka 59 alonze Major General Floribert Tshisembo Bahemuka okukulira ebikwekweto mu bendo bende lya Ikweta, naye ng'ate omukulu ono gw'alonze yafe emyaka 11 egiyise mu 2011. Generali Floribert Tshisembo Bahemuka erinnya lye erifulumidde ku lukalo olutongole olw'abanene mu magye ga Congo President Tshisekedi baakuzizza mu magye wamu n'abo baawummuzza yadde nga baamuttira mu lutalo olw'okulwanyisa abayeekera mu nsi eno ey'e Congo emyaka 11 egiyise. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited aba kwetele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchuoto kwa esimu 0 musambu musambu satu Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa y'ensi esinga endala zonna mu Afrika okuba n'ebifo by'ebyobulambuzi eby'enkizo ng'ebifo bw'ebiti ebiri ku mutendera gw'ensi yonna eweereza ddala 10. Ethiopia yaakubiri n'ebifo by'ebyobulambuzi 9 eby'omutendera gw'ensi yonna. Morocco yaakusatu n'ebifo by'ettuluba bw'eriti nga nayo eweza 9, songa Tunisia yaakuna n'ebifo by'ebyobulambuzi bw'ebiti 8. Algeria yaakutaano n'ebifo by'ebyobulambuzi 7 eby'omutendera gw'ensi yonna. Misiri ya 6, Senegal ya 7, Tanzania ya 8, ate Uganda ya 19 n'ebifo by'ettuluba lino 3 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.